Wetambuza video, tambuza video. Omukulu ayingiddewo. Kino bulijjo kye neetaaga. Mukulu muwadanku nyingi ngaboze mu Saudi Arabia. Tusanyusa okulabako. Tetwetaaga bakubuzeebuze mu kintu n'ekimu oba ekirala. Genda makomera, genda malwaliro, genda ku deportation olabe eyasoseyo saategedde biki bye yakoze. Nekosi tusenze nkwesiga kikumi ku kikumi, banange mwongeremu omuliro, embasi ekyusibwe. Mukulu wa Isaac olina okufuba okulaba ng'omutujjirawo kubanga takoze kimala ne kabineeti ye. Tusaba mukulu baleme kubuzaabuza, oli musajja ow'amazima, oli musajja atambulira ku mazima, weebale kujja n'owulira amaloboozi gaffe. Bannannakwe nze nkimanyi bumanya na tegera ne manya ono musajja ateko okujja kubanga oli musajja iwawo omubiri. Webale kwewaayo, webale kutuuka ku ground. Ye gwenda omukulembeze omutuufu ekyamazima, liking, commenting, sharing, duetinga, tambuze eddoboozi lino.